gwe okirabira mu kifaananyi ki? Nakolako mu security nali RCC Wenakawa ne Wakiso nali nga deputy RDC. Ekisookera ddala buli omu yenna asobola okukola omusango. Kati siyagala kugamba nti omusiraamu tasobola kuza musango. Omusiraamu naye aza omusango kubanga muntu. Ekyokubiri, kooti eramulira buli omu yenna n'emusiba. Kyesitakanya nakyo kiri kimu okuba nti omukazi yavaayo n'agamba nti obusiraamu bukkiriza okuwamba omuntu mu mbeera y'okumubbako ebibye oba y'okusaba ssente ab'enganda ze bwe bamala okuzikuwa ate omuntu n'omutta. Ekyo busiraamu tebukyo. Actually busiraamu bugamba nti omuntu yenna akatta atariika alemesa omuntu mu kkubo okutambula kutuuka gy'alaga n'amubbako ebibye, omuntu oyo alina ekibonerezo ky'amaanyi nnyo akwatibwe, atebwe ku musalaba, agibwemu amaaso, bamugyeko emikono n'amagulu. Oyo yennyini omubbi. Naawo bwe banga kooti yasanze nti babba omuntu ne bamukwata ne bamusabirako ssente, balina okufuna ekibonerezo bwe kityo mu Kurani nga bweyogera. Kuba Kurani teri weegamba nti omuntu omunyageko ebibye n'obulamu bwe. Kyenjagala kuwabulamu kwe kuba nti omuntu bw'aba aleetebwa mu kooti, amakomera gaffe Commissioner General funayo uniform eya muntu yenaleetebwa mu kooti nga si kyambalo kya ddiini. Kubanga buli bw'oleeta omuntu mu kanzu n'enkofiira ne hijabu, ate ng'oluusi lwamukwata teyali mu kanzu ne hijabu, oba omuleetedde mu kifaananyi kiraga nti ono mulese ng'omusiraamu ate ng'omulese ng'omusibe, mufuneyo akasuuti bwe mwagala balabike bulungi mu kooti. Commissioner General w'amakomera ne Minister of Internal Affairs mufunire abasiraamu akasuuti n'abasibe abalala bonna akasuuti nga tekagamba nti ono Kasimu musiraamu naye ono Kasimu omuzi waki w'omusango. Kijja kutebenkeza emitima ey'abantu abalaba nti buli bwe bavaayo babalabira mu kifaananyi eky'eddiini oba enzikiriza. Oba olyawo bajja kugamba nti bw'oba oleeta ne Pawulo oba Gervasio mulete nga yambadde sapula ennene nnyo, kugamba ne bagambe nti bamulese ng'omukatuliki, oba leeta mu Anglican ng'alina Bibuli nnene nnyo, Bayibuli ennene, tubalansi. Naye bwe kibasa ekyo tukole kasuuti nga bwe tulina yunifoomu y'omusibe ng'ali mu kkomera, wabeewo ne yunifoomu egenda mu kooti. Walimo okulabira abantu nti mubaleetera mu ngero ya ddiini okutyoboola eddiini yaabwe. Ng'amaliriza omukyala byayogera ku TV, simanyi lwaki baasalamu ako kokka, bigambo bye ng'omuntu ate omuntu si ye vaasi ya Quran. Omukyala oyo kyayogera kifu tekiriyo mu ddiini. Actually singa sharia lo yebadde mukutte oyo yandibadde wakutebwa ku musalaba nga bwe kigambibwa mu Kurani, awambibwe ku musalaba, agibweko amagulu n'emikono n'amaaso kubanga yaziza omuntu ekkubo n'amubbako ebibye. Oyo mujirimu, that is, he's a criminal number one.